This is the Bermuda Triangle. Bermuda Triangle esangibwa mamukaga seriyanja Atlantica mu bwagagavu obwakasolya k'ekitikkiro mu lunnabuddo kye bayita Triangle okuva ku nsalosalo y'ekibuga Miami mu Florida olunootuuka mu San Juan awali ekitundu ekya Puerto Rico oluwati ne weeyongerayo mu mambuka ku kizinga ekiyitibwa Bermuda. Mu kitundu ekyo masekkati awo we walowoozebwa okuba nti wasangibwa Bermuda Triangle era nga wano we wali akakunizo akatera okumala abangi nga n'abasinga tebannaba kuzuula bituufu bifa katundu kano. Bw'otandika okwogera ku Bermuda Triangle abasinga bajjukira obubenje obw'amaanyi obuze obaawo ng'ennyonyi ez'amaanyi ezo ezitasuubirwa kubanga ziyinza okusaanawo zibbira so ng'ate n'ebyombo bizze binuunibwa ne bitwalibwa eyo ku ntobo wansi wa seriyanja. Kati mu kyonjogedde entobo naye ng'ekyamazima teri yadde akapapajja akaali kazuuliddwa okusobola okukakasa nti ebintu bino bitwalibwa ku ntobo ya seriyanja. December 22 omwaka gw'1967 waliwo eryato eryayitibwanga Witchcraft nga lino lyali liva mu kibuga Miami, Florida nga liriko omusajja Dan Barak wamu ne kitaawe. Bano bali baseegera ku nnyanja kiri mulaala nga bagenda mambuka kazinga akayitibwa Bermuda. Baavunjira eryato ebbanga eriwera naye bwezaawera 3 ez'ekiro batandika okubanga gye balaga tebalabayo era nga tebalengera lukalu kwe kukwata olukomera essimu bakubeko. Dan Barak ne kitaawe bakuba amasimu agawera naye abakwata essimu basemba kulya ebigambo bya bano nga basaba kuyambibwako okusobola okutaasibwa mazzi kale ng'ebyaddirira tebyamanyikibwa ne gye buli eno. Wabula era obujulizi bwongera okulaga nti eryato lino nandibadde nga kirowoozebwa nti lyali liweddemu amafuta lyali terisobola kubbira olw'ensonga nti lyali likoleddwa nga lisobola okuwanirirwa waggulu ku mazzi ne we libanga liweddemu amafuta ne liwangalako kumala ebbanga ery'emyaka gy'otayinza kubala. Mu lunnabuddo kye kiyitibwa floating objects ez'amaanyi ezaali ziteereddwa ku lyato lino nga ne bwe libwatuka nti ne bwe ligezaako okutomera olusozi olwa balaafu lyali terisobola kubbira olw'ensonga nti lyaliko ebiriyamba okuwanirirwa waggulu ku mazzi. Ekigambibwa era mu kunoonyereza nti Dan Barak ne kitaawe baweereza distress signals kiyita obubaka obusaba obuyambi. Obubaka bwakwatibwa katambi nga bulaga nti Mayday bali beetaaga obuyambi okusobola okuvuunuka amazzi agaali goolekera okubamira era nga kirowoozebwa nti eryato lino lyandibanga lyasukwa busikwa olw'ensonga nti waliwo ebyogerwa nti mu kitundu kino ekya Bermuda Triangle waliwo amaanyi aga magineti agasika ebyombo ebimu awamu n'ennyonyi ne gabitwalira ddala. Dan Barak ne kitaawe abafi ku seriyanja Atlantic Ocean mu mambuka g'ekitundu ekya Bermuda Triangle mu mwaka 1967 baviirako abanoonyereza bangi mu ggwanga erya Amerika, mu ggwanga erya Japan, mu ggwanga erya Bufalansa n'amawanga ga Bulaaya gonna okutandika okunoonyereza ku Bermuda Triangle era nga yino ensasaga ey'okubiri ekyajjukirwa ennyo mu byafaayo nti yaleetawo okutya mu banoonyereza. Eno bw'ogigattako eyasookera ddala mu mwaka gw'1945 eyabulyamu ennyonyi z'eggwanga erya Amerika Flight 1905 Amerika batandika okutya n'okwongera okunoonyereza ku Bermuda Triangle abamu ne babiwandiika nti teriiyo abalala ne bagamba nti ebyombo bibbibwa ate abalala ne bagamba nti bisaanawo. Abawanuuza bo bagamba nti mu kitundu kino muyinza okuba nga mulimu obusajja obuyitibwa bwa aliens obuwamba awamu n'okutwala buli kyombo ekisemberera Bermuda Triangle naye nga byonna byampuna. Kati omulundi ogujja tweta Flight 19 ennyonyi ettaano ez'eggwanga erya Amerika ezaabulawo mu mwaka 1905 ng'ennaku z'omwezi 5 December nga zino zaali ziteekeddwateekeddwa okwanganga eggwanga erya Bugirimaani wansi w'obukulembeze bwa Adolf Hitler era afuukidde aba Bulaaya n'eggwanga erya Amerika ekyambika mu bulago kati nga kigambibwa nti ne zino zaabula ne zibulako n'amayitire.